omu bwa Katonda. Kubanga olwaleero mu nsi tulina abantu abawakanyiza ddala ekintu ekyo nga bagamba nti ayogera atya nti Katonda ali omu. Kisoboka kitya ekyo nti Katonda ali omu? Abantu bakkiriza nti waliyo bakatonda abasukka ku omu. Era ng'ekyo kikulu nnyo. Message eyo yaleeta bannabbi bonna okutegeeza abantu nti Katonda ali atya. Era yegenda okuyingiza abantu ejjana. Yegenda okuyingiza abantu ejjana, yegenda okuyingiza abantu omuliro. Kasita ogatta ku Katonda n'ogamba nti Katonda ono, Katonda ono, Katonda ono, ng'omanya nti ebyo bibi. Buli lw'ogatta nti Katonda ono, Katonda ono ne Katonda ono, ng'omanya nti ebyo biki? Bibi. So kati ng'abantu balina kwawula batya? Olwaleero tulina enjigiriza eya oba kye tuyita Doctrine of Trinity. Abantu ogamba nti bakatonda bali basatu. Three gods. Nga bagamba nti waliwo God the Father, ne wabeerawo Jesus, God the Son, ne wabeerawo God the Holy Spirit, Katonda mwoyo. Kati ne bagamba nti bonna bw'obagatta awamu, bonna abasatu bonna bw'obagatta awamu ne bafunamu doctrine eya Trinity. Kati Trinity eyo twebuuza nti Katonda teyayogerako nti bali basatu. Kyekisookera ddala. Era n'ekigambo kugatta tekibangayo. N'ekigambo kugatta tekibangayo mu byafaayo. Kubanga seeka ne bw'oba obagasse toyinza funamu omu. Toyinza funa. Katonda tutegeeza abantu ti Katonda tebagatta mugatte ng'agatta akagaali. Oyinza okugatta amayembe n'oteekako fuluweero n'oteekako ennanga n'oteekako emipiira nti ako kagaali. Ekimu ku byo bwe kibulako tekaba kagaali. Era tekayinza ttambula. Kati n'ogatta Katonda ogamba nti Katonda kitaffe, Katonda mwana ne Katonda mwoyo. Kati singa Katonda mwana avaako, Katonda abeera wa kitundu? Abeera tawera. Kubanga tulina ano abagamba nti Yesu yafa. Bw'abanga yafa nga bemugamba ate nga teyafa, ogwo nagwo omusomo guli awo. Naye nga bw'aba yafa nga bemugamba ennaku esatu ze yamala mu mutima gw'ettaka, amakulu nti Katonda yali hafuwe, yali tawera nga tajjudde. So kyetwebuuza ekyo. Naye nga bwe tusoma history yenna tayogerangako nti Katonda bali basatu oba asukka ku omu. Ekisookera ddala bw'osoma mu Catholic Encyclopedia eya 1991 bana akagambo ke baateekamu mu quotation ne bagamba nti the term Trinity does not appear in the scriptures. Catholic Encyclopedia. Bw'ogenda mu kitabo ekirala ekimanyikiddwa nga The HarperCollins Encyclopedia in 1995 era naye yakotinga ekigambo n'agamba nti scholars generally agree that there is no doctrine of Trinity. Abamanyi bonna bakkiriza ne bakkaanya kyentegeera n'enjigiriza ey'obusatu teriiyo. Abamanyi b'omu Christianity abatali beeno basiraamu bakisiisiini, kubanga bandigambye abasiraamu bano bali ku ddiini yaffe kati kati encyclopedia Catholic Encyclopedia ya 1991 yagamba baateekamu ne bagamba the term Trinity does not appear in the scriptures. Ekigambo busatu tekiriimu tekyapiyalinga oba tekisangibwa mu byawandiikibwa. Kyeyo kyennyini bw'ojja mwene ya HarperCollins Encyclopedia eya 1995 yagamba nti scholars generally agree that there is no doctrine of Trinity. Abamanyi bonna ab'ekikristaayo bakkiriza nti enjigiriza n'entegeera y'obusatu teriiyo ne bagamba nti there is no doctrine of Trinity in either Old or New Testament. Mu byawandiikibwa eby'endagaano enkadde oba endagaano empya teriimu. Oyo nno wakubiri. Encyclopedia n'agamba nti the New Catholic Encyclopedia 1967 67 era nabo baateekamu ekigambo kino ne bagamba nti the formulation of one God in three persons was established certainly not fully assimilated into Christian life. Najja n'ayongera ku n'agamba akagambo akalala n'agamba nti it was not a faith. Mbadde njagala nkisome wano nga nkiraba kuba tubikootinga. Kati ngagamba the formulation of one God, okutandikawo Katonda omu,
The formulation of one God in three persons nga bamufuula nti ali mu busatu was established, kyatandikibwawo certainly not fully assimilated into Christian life. Era nga tekiri nti bwe bulamu oba yenjigiriza ey'ekikristaayo. And its profession era of faith bwakyo oba obukulu bw'enzikiriza prior to the end of the 4th century. So bano bakristaayo abamanyi be bawandika, kubanga bino quotations ze tukotinga tetuzijja mu bitabo bya busiraamu, tuzijja mu bitabo bino ebyobukristaayo bannaffe bibakkirizaamu. So n'amaliza ng'agamba nti so there is no theologian in the first 3 Christian centuries was tewaliyo mumanyi yenna wa byafaayo in the first 3 Christian centuries mu byafaayo by'obukristaayo ebyesatu ebyasooka was a Trinitarian, nga yali agatta Katonda mu busatu. taliyo. So kyetwebuuza wadde mukama waffe Yesu era gwe tujjako kubanga oyo gwe mutwe abantu kwe basinziira. Tuli ku aya eno yokka esooka egamba nti qul huwa Allahu ahad. Njagadde tuyingirire ddala tutegeere Katonda ono bw'ali atya. Kuba omuntu ayinza okubeera n'agamba nti eyo Qur'ani yammwe bw'egamba nti Katonda ali omu, kati ewowe kiri kitya? Mu Christianity kiri kitya? Naye twagala tukulage nti Katonda waali atya? Era nga ye Katonda waffe. Kubanga Allah ina aya gy'agamba mu Qur'ani mu Suratul Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul atuhajunana fillah, mutukayana kubikwatagana ne Katonda, wa huwa rabbuna, ate nga ye Katonda waffe, wa rabbukum, ate nga ye Katonda wammwe. Nga bwe tufaanana abasiraamu era nabo bwe bafaanana kitegeeza nti architecture omutonzi waffe ffenna ali omu. Kati oyinza agamba nti gwe olina bakatonda basatu, ani yakutonda? Era kuwo n'owanga ani yakoppa munne? Kubanga ffenna tulina ebitendo bitya? Amaaso abiri. Era bw'osanga omuntu nti ono alina amaaso asatu oyinza n'okudduka. Singa omwana azaalibwa nti alina emikono esatu, ogwokusatu bakola operation ne bagumusalako, ne bagumuggyako. So kati tudde mu njigiriza ya Bayibuli. Bayibuli yo eyogera ki ku nsonga eno? Bw'ogenda mu kitabo ekimanyikiddwa nga Okuva 2 esooka, eyogera ebigambo bino, egamba nti Katonda n'ayogera ebigambo bino byonna. Katonda nga yayogera abigamba Musa. Ndi mu kitabo ky'omukristaayo, kubanga mbadde njagala tutambulire wamu ffenna, tuli batonde ffenna. Saagala ngambe musiraamu nti qul huwa Allahu ahad, Katonda ali atya? Kati gwe omukristaayo obeere eri ogambe nti ebyo by'abasiraamu Katonda ali omu, ffe katubeere no mu busatu bwaffe, Kitaffe, Mwana ne Mwoyo. Buliko obujulizi? Tekuli. Kati mu Kuva 2 esooka egamba etya? Katonda n'ayogera ebigambo bino byonna ng'ayogera ne Musa, n'amugamba nti nze Katonda wo eyakujja mu nsi y'e Misiri mu nnyumba ey'obuddu. Tagambye ffe bakatonda bo. Nze Katonda wo eyakujja mu nsi y'e Misiri mu nnyumba ey'obuddu. Amakulu bwe yali amujja e Misiri yali omu Katonda. Yali omu. N'amugamba ekigambo kino nga kikulu nnyo eri abakristaayo bonna. Tobanga na bakatonda balala wendi. So si tobanga na bakatonda balala wetuli. Yawubula tobanga na bakatonda balala wendi. Teweekoleranga ekifaananyi ekyoli. Yadde tosinzanga ekintu kyonna ekibuuka mu ggulu mu bbanga, oba ekisangibwa wansi mu nnyanja, oba ekintu kyonna ekiriwo ekitali nze. N'amugamba nti ebyo byonna tobivuunamiranga, wabula sinza nze. Nzijukira ayina ne ke yagamba nti ndi Katonda wa bujja. Ndi Katonda wenyini awo, lwakuba nti ekyafaayo ekyawandiikibwa tetukisomye kukirira wansi eri kukimalawo. Neera yamugamba yemizanga mugamba nti nze Katonda wo ndi Katonda wa bujja, abiwala n'ebyo byonna. Seeka wangi ekigambo ekinene. So kino singa tubanowoka mu Qur'an, oli ayinza okubeerayo nga yojjufire n'agamba nti ebyo by'abasiraamu babeere n'ebintu byabwe, Katonda abwe ali omu. Ne kati ffe twagala tukulambule ewuwe eyo kiri kitya?
katonda ali ogwo ffenna ye yatutonda era katonda kimunyiiza okumugattako kibanga seekabonoobera n'omukyali waka osanga nga yayingiza neighbor olaba ffe tuli batonde naye onyiiga n'okwatibwa obusungu n'ekyokulabirako lino eggwanga oliraba Uganda singa omukulu abeera mu State House n'awulira nti ejjinja waliyo agenda okulayira era waliwo eyerayiza emabegakaawo baamukola ki tetujja kubyogera olaba ono atyo mukolako shiriki naye watya ku Katonda atyo okumugattako ono atyo omugattako nti alaba yeemalirira eggwanga alisobola naye watya ku Katonda era omukulu omu yeerayiza tetujja kugendayo nnyo kati oli tasobola kugamba nti Katonda asukka ku omu kimunyiiza ekyawandiikibwa ekyokubiri kyembadde njagala okusoma kiri mu kuva kiri mu kyamateeka ekitabo ekyamateeka essula ya 6 layini ey'okuna essula ya 6 layini ey'okuna essula ya 6 layini ey'okuna era ndowooza ojja kibikulawo tukisomerawo kubanga omuntu ayinza okugamba nti seeko ono babisoma busomi mu mutwe ebintu bino biyinza okuba oyinza osoma naffe ekyamateeka 6 agamba bw'ati wulira ggwe Isirayiri owuli ekigambo ekyo wulira ggwe omukristaayo ampuliriza Mukama Katonda waffe otyo ye Mukama omu onfuna bulungi kati wano waliwo enjawulo ne aya ya Qur'ani egambye nti huwa Allahu ahad ali omu mbadde manyi nti owaabano wayinza okugamba nti bali basatu nange kyembadde nsuubira naye olaba ggwe mukristaayo andaba oba atulaba n'atuwuliriza ekitabo ky'okkiririzaamu kigambye nti Katonda waali atya ali omu seeka weeyongereyo agamba bw'ati era onooyagalanga Mukama Katonda wo otyo n'omutima gwo gwonna yagalanga Mukama Katonda wo so si yagalanga bakatonda bo wabula yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna n'amaanyi go gonna okiraba kati soma layini ey'omukaaga egamba bw'eti era ebigambo bino bye nkulagira leero owulira bino bigambo ku mutima gwo ebigambo bino byamulagidde nti Katonda ali atya ali omu bibeerenga ku mutima gwo gwatuwuliriza n'atulaba ebigambo bino byakoma ku Isirayiri yekka tebyakoma ku Isirayiri soma ey'omusanvu egamba bw'eti era onoonyiikiranga okubiyigiriza abaana bo onfuna bulungi onoonyiikiranga okubiyigiriza abaana bo bw'obitegeera tebikoma ku ggwe tegeeza abazzukulu n'abaana bo batuuze bagamba nti bannaye mwategedde Katonda ali atya ne omwana wo naye bw'anaafuna omwana we naye amutuuze mpaka olwaleero bwe kiri era naffe kye tuliko olwaleero tubategeeza nti Katonda ali atya tuva mu aya ya Qur'ani tetwerabira egamba nti qul huwa Allahu ahad Katonda ali omu kati bw'onabeera ng'agambye nti onoonyiikiranga okubiyigiriza abaana bo kyova olaba nti Allah yatutegeeza ku nabbi Yaqubu alayhi salaamu bw'osoma mu Qur'ani sura ya 2 eyitibwa suratul Baqara aya 133 agamba a'udhu billahi minash shaitani rajim am kuntum shuhada idh hadhara Yaquba al-maut bannange mwali weemuli okufa bwe kwatuka ku nabbi Yaqubu alayhi salaamu idh qala li banihi n'abuuza abaana be ma ta'buduuna min ba'di kiki mugenda osinza oluvannyuma lwange abaana be bamuddamu ne bamugamba qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika tugenda kusinza Katonda wo era Katonda wa bakitaabo naye aya emaliriza egamba amugamba nti ilahan wahida Yakubu ono si yazaala si yavaamu abaana ba Isirayiri butereevu Yakubu yavaamu abaana ba Isirayiri atuuzizza amawanga gonna atuuzizza abaana be nga n'omwana yavaamu Abayisirayiri bonna abatuuzizza abagamba baana bange kiki mulisinza oluvannyuma lwange aya Allah agamba qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq
ilaha wahida katonda tumanyi nti ali omu wa nahnu lahu muslimun. Seeka abogenda maaso abantu sebo bakulaba kikulu nnyo era batugoberera tubeebaza nnyo mwenna abatugoberera era mushiyalinge mu commentinge tusobole okubeera nga tutambulira wamu mu bantu abakomenti nze wano era balina ebibuuzo byabwe ssebo mulimu Shamusuddin Abubakar yagambye masha Allah Sheikh asanyuse nnyo saba Allah kirize masha Allah ono Habib Platinums agambye naye masha Allah agambye nti good Muyinda Juma yagambye alhamdulillah kakati Sandra Sonia Mala yagambye thank you Sheikh for this. May I know the meaning of Ayatul Kursiyu? Ayatul Kursiyu aliri mu suratul Baqara. Ali azze mu suratul Baqara. Yagenze. Ekibuuzo ekyo newankubadde nga kituziza mu suratul Baqara tujja kukiddamu. Inshallah. The meaning of Ayatul Kursiyu. Lwaki tabeerako ne tukimuddamu wakati awo? Abeereko tukimuddamu wakati awo tusooka okumaliriza wano. Inshallah. Tugenda kyanukula inshallah wakati awo nga tumaliriza naye nga abaliko bonna tubeebaza mashaallah tubagamba nti mu sharing omusomo ne bannaffe babeereko ne kyebayiga era mubuuze ebibuuzo mu comments wano waliwo ebibuuzo bingi kyemmanyi kubanga waliyo abaddeyo ng'amanyi nti bakatonda bali bangi era waliyo gwe bagamba nti katonda kitaffe katonda mwana ne katonda mwoyo olwaliro kye tuliko era wali amanyi nti katonda we ke kati katambuza mu wallet. N'oyo gyali waliwo alina empewo nga be bakatonda be wali ali awo ng'agamba nti nze mu butuufu akakomo kano lwe kava ku mukono lwe ngenda okufa awo bonna gye bali. So tulabye mu njigiriza ya Bayibuli endagaano enkadde eno ng'osomye okuva eri mu luberyeberye okutuusa weekoma amakulu bannabbi bonna tewaliwo ementioningira ku kigambo nti Trinity nti waba katonda bali basatu wabula Bayibuli yo gwe gy'ogoberera ekugamba nti katonda ali omu. Kati bwe tudda ku nabbi Yesu alayhi salaamu nabbi Isa ono alayhi salaamu ayogerwako Nabbi Isa ono alayhi salaamu ayogerwako era amanyikiddwa nnyo. Ffe abasiraamu tumanyi nabbi mukulu nnyo mu busiraamu. Naye nabbi Isa ono alayhi salaamu mu bigambo bye bye yayogera ebyamuwandiikibwako mu Bayibuli temuli kigambo yadde n'eki. Temuli kigambo yadde n'eki ng'agamba nti bakatonda bali bameka? Bali basatu oba bali bana. Wabula ebigambo bye byonna bye yayogeranga ng'agamba nti katonda ali atya? Ali omu. Ekisookera ddala waliyo omukulu omu yamubuuza Mako 12:28. Bayibuli egamba nti n'omuwandiisi omu n'awulira oyinza n'okabikulaawo n'omuwandiisi omu n'ajja n'awulira nga beebuuzaganya bokka na bokka eyabirimu omwenda n'agamba nti omuwandiisi najja n'agamba nti teeka ki eri oluberyeberye ku gonna. Twagala tuwulire nze naawe tuwulire ansa ya Yesu. Teeka ki eri oluberyeberye ku gonna. Amakulu nga leerisibukako amateeka gonna. Teeka ki eri oluberyeberye ku gonna. Kino ekibuuzo kyabuuzibwa Yesu. Ate nga Yesu gw'atudde awo atulaba y'omu ku bantu abagambibwa nti katonda wakubiri. Kyekimu ku kitundu kya Katonda. Kubanga bagamba nti main katonda kitaffe. Katonda mwana. Katuwulire ono gwe bayita katonda mwana. Ekibuuzo ekyamubuuzibwa nti etteeka ery'oluberyeberye ku gonna lye liriwa. Ansa ya Yesu yaddamu kiseera gye sombe. Yaddamu nti ery'oluberyeberye lye lino. Wulira Isirayiri. Otyo? Wulira gwe Munnayuganda atuwuliriza. Mukama Katonda waffe. Yesu yennyini yagamba nti Mukama Katonda waffe. Yesu yagamba. Naye yeetwaliddemu. Naye yeetaddemu.
oba waliwo akagambo akagamba nti Mukama Katonda wammwe. Kanneetegereze ndabe. Mukama Katonda waffe. Otyo? Mukama ali omu. Ali ogu. Ali omu. Seeka koona bwino. Oba bali basatu. Seeka soma tulabe. Kiyinza okuba kiri wansi. Era yagala Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna. Owulira ansa ya Yesu. Bw'abanga Yesu omu ku be bagamba nti Katonda waakubire nga ye Katonda mwana. Ng'ekibuuzo ekyamubuuzibwa nti teeka ki ery'obeeri ku gonna. Yesu n'addamu n'agamba nti Mukama Katonda waffe naye yeetwaliddemu alina Katonda. Mukama Katonda waffe ali omu. Eyo ye ansa ya omu ku be muyita bakatonda. Mukama Katonda waffe ali omu. Era n'akutte n'agamba nti yagalanga Mukama Katonda wo si bakatonda bo. So si bakatonda bo n'omutima gwo gwonna. So eyo ye ansa ya Yesu. Yesu ekibuuzo ekyokubiri yakubiriza abakulu abasoma Bayibuli. Kubanga bino ebigambo biri mu Bayibuli. Jjukira twazimbidde ku aya. Allah waatugambira nti qul huwa Allahu ahad. Tugambe nti Katonda ali atya? Kati abakulu tulina obbakakasa nti Katonda ali atya? Ali omu. Bwe tubeera nga tubakakasa nti Katonda ali omu, abamu bayinza okugamba nti yo Qur'ani bw'egamba. Naye kati tulina kuddawa bwe basinga otutegeerera obulungi. So bw'agamba nti Katonda ali omu, kati bw'ogenda n'osoma ekitabo kya Yokaana 17:3, Yesu yennyini yayogera ebigambo bino. Bayibuli egamba nti Yesu yagamba nti buno bwe bulamu obutaggwaawo, okutegeera gwe Katonda omu ow'amazima. Obulamu obutaggwaawo buli mu kutegeera nti Katonda ali ogu. Buli mukristaayo akoowoola abantu eri obulamu obutaggwaawo. Buli mukristaayo akoowoola abantu eri obulamu obutaggwaawo. Olina bategeeza nti Katonda ali atya? Ali omu. Ng'ekigambo kya Yesu bwe kiri. Nga Yesu bwe yayigiriza. Yesu tayigirizanga ku busatu. Era yabagamba bwe mubanga munjagala munaakwatanga ebiragiro byange. So n'agamba nti obulamu obutaggwaawo buli mu kutegeera nti Katonda ali omu ow'amazima. Seeka ng'oyimiriddeko awo katono. Naam. Sandra Sonia Mala Yesebo agamba Sheikh duwa ki gye nsoma nga bakasitoma babuze. Duwa ki gye nsoma nga bakasitoma babuze. Eduwa gy'osoma nga bakasitoma babuze, ekisookera ddala Nabbi sallallahu yatukubiriza okuyitiriza ennyo istighfar. Okwogera ekigambo ekigamba nti astaghfirullahi wa atubu ilaik. Okuyitiriza ennyo istighfar n'okusaba mu Luganda ebigambo by'otegeera. Kubanga Allah ayinza okukuma bakasitoma nga gwe sababu. Naye oyitiriza nnyo istighfar n'ekigambo ekigamba nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Obeera ng'oyitiriza nnyo istighfar. So ndowooza ekyo tweyongereyo n'omusomo gwaffe. Mashaallah. Saba Allah akkirize. So niyo ekibuuzo kyo ndowooza kyanukuddwa. Osabe mu lulimi lwo naye oyitiriza nnyo ekigambo istighfar. Istighfar astaghfirullahi wa atubu ilaik. N'osaba Allah mu lulimi lw'otegeera, ayi Allah nsaba ondeetera abaguzi. Onfuna bulungi. So tubadde ku kigambo ekyo ekiri mu Yokaana 17:3. Yesu yagambira nti buno bwe bulamu obutaggwaawo, okutegeera gwe Katonda omu ow'amazima. Katonda ali ogu. Katonda ali omu ow'amazima. N'oyo gwe yatuma Yesu Kristo. Eyatumibwa n'eyatuma wabeerawo enjawulo. Waliwo enjawulo wakati w'eyatuma ne gwe yatuma. Kati mikwano gyaffe bano baddira eyatuma ne gwe yatuma ne bamuteeka mu ddaala litya? Ne babalevolinga. So nga Yesu agambye nti buno bwe bulamu obutaggwaawo, okutegeera Katonda omu ow'amazima n'oyo gwe yatuma Yesu Kristo. Nga bwe yatuma abaamukulembera. So ekyo nakyo kiba kyongera okutulagira ddala nti Yesu tayogeranga ku kigambo Trinity, nti bakatonda bali basatu oba bakatonda bali babiri. So nga bano baddira ekigambo ne bagamba nti Katonda Kitaffe, ne bagamba nti Katonda Mwana ne Katonda Mwoyo, ne malayika Jibrilu Mwoyo Mutukuvu naye ne bamuyita Katonda.
nti katonda ono yajja nga ye n'amala ate n'abeera omwana oyo katonda wakubye n'abeera ate mwoyo mutukuvu nga bonna balina bye batonda sikategeera bulungi. Kati ye Yesu talina kye yatonda kyonna okuyitibwa katonda. So ekyo ab'ebitiibwa abatuwuliza n'abatulaba kintu kikulu nnyo, nsonga nkulu nnyo. Tuula wansi ofumiitirize. Gwe bw'obanga olemeddemu enzikiriza egamba nti bakatonda bali basatu, please olina okubeera ng'osoma nnyo ebyawandiikibwa. Ky'olirabayo kyonna nga kigamba nti bakatonda bali basatu, naddala mu Bayibuli eno ffe gye tumanyi nti gy'ogoberera gwe gy'okkiririzaamu, ekyo ekyawandiikibwa tekiriimu, tetukirabanga. Kawalya Abdul Sabur agambye wallahi Sheikh, thank you but I need that verse. Verse egamba ey'obulamu obutaggwaawo. Obulamu obutaggwaawo. Abika gy'ategeeza. Verse ey'obulamu obutaggwaawo Yesu yagambira nti buno bwe bulamu obutaggwaawo. Okutegeera nti Katonda ali omu ow'amazima. N'oyo gwe watuma Yesu Kristo. Eri Yokaana 3:17. Ekyokubiri ayongeddeko nti Sheikh bagamba nti Yesu bwe bulamu n'amazima n'ekitangaala, mbwe ekyo kye kimufuula Katonda. Yesu ogamba nti Yesu bwe bulamu n'amazima nti ekyo kimufuula Katonda, ekyo tekisobola mufuula Katonda, kubanga ne mu Bayibuli eno yennyini mulimu layini Yesu yali agenda okukubira omusajja oluyi. Yesu yennyini yali agenda attema omusajja oluyi, kwagala muyitaani Katonda. Seeka layini eyo tugisome endowooza eri mu bikula ekitabo kya Luka 18 layini ya 18. Luka 18. Kati gwe bw'oba ogamba nti Yesu ekimuyisa Katonda, Katonda ekimuyisa Katonda kubanga alina bye yatonda. Katonda yatonda eggulu n'ensi, Katonda yakutonda gwandaba, Katonda yatonda ensozi, Katonda yatonda ki, so kati tosobola kugamba nti obulamu nti bwe buyisa, ate nga ne Yesu yennyini gwe twogerako musajja wattu alina ebigambo byeyogeraga biri mu Bayibuli. Kati tuba tulina omuwaayiriza ng'ebigambo bye biri wano bwino yakala dda n'ekalamu n'ekala, kiba tekisoboka. Kati Yesu yali agenda kuba omusajja oli ku nsonga eyo. Netiwaaka egizeemu wano, naye nga omu ku basajja yajja eri Yesu ng'atuka n'amugamba nti nkole ki okusikira obulamu obutaggwaawo. Otyo era yini yennyini yasooka na kumugamba nti omuyigiriza omulungi, nkole ntya okusikira obulamu obutaggwaawo? Otyo Yesu n'addamu n'amugamba nti ompitira ki omulungi? Yesu yakambuwala n'agamba omusajja ompitira ki omulungi? Tewali mulungi. Otyo wabula omu yekka ye Katonda. Olaba ebigambo bya Yesu? Yesu agamba nti tewali mulungi wabula omulungi ali omu yekka, ye Katonda. Kati gwayita Yesu Katonda, Yesu yennyini n'ayongera okukkaatiriza mu kitabo kya Matayo 15 layini ya 7. 15 layini ya 7. Yesu yayogera ebigambo bino n'agamba nti abantu bano banzisaamu ekitiibwa kya kumimwa, naye emitima gyabwe gindi wala. N'alyoka ayogera ekigambo ekimugamba nti Katonda yagamba nti bansinziza bwereere, bansinziza bwereere nga bayigiriza bwe batyo bayimba tunaamusinza nga Yesu, ne musinza Yesu. Naye Yesu yagamba nti bansinziza bwereere nga bayigiriza amateeka g'abantu nga bye by'okukwata. Amateeka g'abantu ge galiwa? Trinity. Bakatonda bali basatu. Buli agamba nti Trinity eryo tteeka ly'abantu be baaliteekawo. Kubanga twasomera ne encyclopedias ez'obukristaayo eza Catholic egamba nti ekyo tekyaliwo mu first 3 centuries, tekyaliwo. Naye kyakajja essaawa zino abantu baakakiteekawo nti bakatonda bali basatu. So verse gyemaliriza nayo bw'ogamba nti Yesu Katonda, bikolera abatume 2:22. Oyogedde ku kyokuba nti gana amateeka g'abantu. Nasoma ku Baruumi 3:4. Yesebo layini negamba bweti kitalo nedda, Katonda abeerenga wa mazima, otyo naye buli muntu abeerenga mulimba. Tolabaawo. Kati bye tusoma ebya Katonda byo bya mazima,
katonda ali omu katonda yagamba Musa mu Kuva n'amugamba ndi omu katonda ondi katonda wa bujja sitiru katonda n'agamba mu Bayibuli yo yennyini kubanga singa seeka bino byonna tubijje mu Qur'ani singa omukristaayo twamulesedde agamba nti ebyo by'abasiraamu era baleese nti katonda ali omu waye ffe batusomesa mu Bayibuli nti bali basatu naye kati gwe bw'ogamba nti ewamwe bali basatu ffe tumaze okubeerako ne kye tujjayo era nga Trinity tekiriimu bino by'abantu abajja oluvannyuma lwa Yesu kati ebikola by'abatume 22 era ine egamba nti abasajja Abayisirayiri muwulire ebigambo bino Yesu Omunazaalesi 2:22 nti Yesu Omunazaalesi muntu eyabalagibwa n'ebyamagero n'obubonero Katonda bye yamukozesanga wakati mu mmwe Katonda akozesa Katonda obubonero tekisoboka Katonda balina obusobozi okukola kati Katonda yakozesa ebyamagero Allah ayogera mu Qur'an nti mal masihu ibn Maryam illa rasul tali Isa mutabani wa Maryam okujjako mubaka n'agamba nti qad khalat min qabliki rusul ababaka bangi abajja olubereberweru kyava gamba nti wa ummuhu siddiqa ne mama wa Nabi Isa oyo yali mukyala wa mazima teyasinza ku kitali Katonda kyava gamba nti kaana yakulani ta'am abantu abo bombiri balinga bali emmere ng'abantu abalala Katonda wawaakona emmere kaana yakulani ta'am balinga bali emmere ng'abantu abalala naye tunuulira buti abantu we bava ku mazima ago ne bagamba nti ono Katonda kubanga Yesu yalyanga emmere Luka 11:37 Bayibuli egamba nti Yesu yali akyayogera ebyo omukazi najja n'amuyita okulya emmere ewuwe Yesu omufalisaayo Yesu najja n'atuula ku mmere kitegeeza nti ekyo kiba kimujje mu bwa Katonda amakulu Yesu yennyini tayogeranko nti Katonda kati ekyo tumaze okitegeeza ensi nti bakatonda tebali basatu Katonda ali ogwo gwe gw'obadde oyita Katonda si ye Yesu nti Katonda mwana oyo si Katonda wabula mubaka wa Katonda era ekyo tukissaako emikono ffenna okusinziira mu bwino Qur'ani egamba ki Bayibuli egamba ki oyo mubaka wa Katonda so seeka nga tuddayo okubeera nga tumalayo aya zaffe zino ezisigaddeyo mu ssuula eno ogenda kunsomera ekitabo kino eky'Abaluumi era nga era ni gye nsembezaayo ddala okulaga bwino sayidi yaffe ey'Abakristaayo okulaga bwino ayogera nti Katonda ali omu ojja kunsomera ekitabo kino eky'Abaluumi ekitabo eky'Abaluumi 18 layini ya 18 gyojja tutandikirako kubanga obusungu bwa Katonda otyo bubikkulibwa okuva mu ggulu otyo ku butatya Katonda bonna genda mu maaso n'obutaba na butuukirivu obw'abantu abaziyiza amazima soko simu katono obutaba na butuukirivu obw'abantu abaziyiza amazima waliyo abantu abaziyiza amazima ng'ate bakimanyi ate nga bakimanyi omuntu agenda oziyiza ekituufu abakimanyi era mu Qur'ani Allah yatugamba nti abantu abo alladhina atainahumul kitabi abo abaweebwa ekitabo ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum bamanya amazima ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bamanya abaana baabwe bamanya amazima g'obusiraamu bamanya amazima nti Katonda ali omu nga bamanya abaana baabwe era mutuufu n'omuntu atuula mu kisingi n'agamba naye mutuufu bwe tugamba nti Katonda bali basatu kyobola Allah yagamba nti law kana fihima alihatan ila Allah la fasadata singa ensi eno n'eggulu byalimu bakatonda abasukka ku omu byalyonoonese buli Katonda yalirwanidde obuyinza buli Katonda yalirwanidde obuyinza Yesu yandigambe lwaki nze gw'otwala bankuba emiggo tolabaawo Katonda yalibadde ayagala enkuba etonnya ejjinja ate ng'ono tajagalayo omulala ono ayagala gundi afe ate ono agamba nti agundi nkyayagala akulembera abantu ono ayagala kiri kibeere bwe kityo ayagala la fasadata byalyonoonese naye Katonda ali atya seekasoma ekyawandiikibwa agamba bw'ati olw'abantu abaziyiza amazima otyo obutaba na butuukirivu otyo kubanga ebya Katonda ebimanyika birabika eri bo Bayibuli egamba nti ebya Katonda ebimanyika birabika eri abantu kati kino kirabika
ekya Katonda nti ali ogwo tekyetaaga kwogerera bingi kyova olaba nti ate bo sayidi y'obukristaayo bakristiyani yonna ffe eno mu busiraamu etteeka bwe liba tteeka teribeerako kubaganya birowoozo teribeerako kumala kubira nnyimba ti abantu balyoke balikwate bukusu mu mitwe Katonda yatugamba okusiiba wakawulira ennyimba mmeka ez'abasiraamu nga tuzagamba nti abasiraamu musiibe naye buli mwaka tetusiiba kigambo kimu kimala naye olw'okuba nti Yesu si Katonda balinamu okubamu nnyimba ng'omuntu buli wayita awulira oluyimba omuntu kimuyingire mu mutima kakase nti Yesu Katonda ennyimba emeka ezikubiddwa tunamusinzanga Yesu mu nyumba ya Yesu ndi mwana Yesu ye mwami Yesu abantu bategere Katonda nti ono bategere Yesu nti ono Katonda naye nga bakitadde mu nnyimba so ng'ebya Katonda ebimanyika eri abantu bitegeererwa ddala eri bo seekasoma bwino kubanga Katonda yebalabisa otyo kubanga ebyo ebitalabika okuviira ddala ku kutonda ensi otyo birabikira ddala nga bitegeerwa ku bitonde ebya Katonda birabika eri abantu nga bitegeerwa ku bitonde omuntu buli lw'ozuuka ku makya n'olaba enjuba ng'evaayo ng'otegeera nti Katonda gyali yagitonda buli lw'ozuuka ku makya n'omanya nti bukedde buzibye Katonda gyali abuwungeeza era yabukeesezza buli lw'olaba nti omwezi enkuba etonnya omwezi guugwo ti Katonda gyali akola ki abifuga kyekyo Bayibuli kyeyogerako awo obuyinza bwa Katonda obutaggwaawo n'obwa Katonda bwe kino kikuweera eddala ekyokuyiga Bayibuli yandibadde egamba nti obuyinza bwa Katonda obutaggwaawo n'obwa Katonda bwabwe naye okumanya nti Katonda ali omu ffenna yatutonda gwe nange Bayibuli egamba nti n'obwa Katonda bwe abantu babeere nga tebalina kyakuwoza otyo kubanga bwe baamanya Katonda otyo kubanga bwe baamanya Katonda otyo ne batamugulumizanga Katonda otyo newankubadde okumwebazanga otyo naye ne bagobereranga ebitaliimu mu mpaka zaabwe olaba bwe baamanya Katonda tebaamugulumizanga Katonda era tebaamwebaza naye ne bagoberera ebitali mu mpaka zaabwe oli tumugamba nti Katonda ali omu agamba nti awa basatu mu omu kati seekamala yaawo babeere nga agamba bw'ati naye ne bagobereranga ebitali mu mpaka zaabwe otyo omutima gwabwe omusirusiru otyo ne guzikirizibwa kirira bwe beeyita ab'amagezi otyo so nga baasiriwala otyo ne bawaanyisa ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo otyo okufaanana ekifaananyi ky'omuntu aggwaawo olaba ne bawaanyisa ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo okufaanana ekitiibwa kya Nabbi Isa aggwaawo baamwambula ebitiibwa Katonda ne babyambaza Isa ne babyambaza ekitonde era nga Yesu ne bagamba nti Katonda w'oku wakubiri kati baddira ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo Yesu aggwaawo kubanga Bayibuli egamba Ebbulaniya 2:9 tutunuulira oyo yakolebwa obukolebwa okubulako akatono okubanga bamalayika ye Yesu baakola mukole ne ku ddaala y'abamalayika teyatuukako wabula yabulako katono okubanga bamalayika kitegeeza ku ddaala y'abamalayika teyatuukako kati ne bamujja ne ku ddaala y'abamalayika ne bamwambusa mu ddaala lya Katonda la ilaha illallah so kyekyo kye tulina okutegeeza abantu eyo y'enkola yaffe kusoma bwino agamba ki abantu babeere nga tebalina kyakuwoza seekasoma bwino n'ekyebibuuka n'ekyebirina amagulu ana otyo n'ekyebyewalula otyo Katonda kyeyava abawaayo eri obugwagwa otyo mu kwegomba kw'emitima gyabwe okwonoonanga ekitiibwa ky'emibiri gyabwe bokka na bokka otyo kubanga amazima ga Katonda Bayibuli egamba nti amazima ga Katonda baagawaanyisaamu obulimba ne basinzanga otyo ne baweerezanga ekitonde otyo okusinga omutonzi yeebazibwa emirembe n'emirembe amiina olaba baweerezanga ekitonde ki Yesu tunaamusinzanga Yesu Yesu mpa obugagga Yesu mpa ennyumba Yesu mpa visa Yesu ne yeerabira Katonda ataggwaawo era yeebazibwa emirembe n'emirembe mu kifo ky'okwebaza Katonda weebaza Yesu Yesu nkwebaza Yesu olina amaanyi Yesu olina obuyinza nenno ne gwe weebaza naye alina gwe yeebazanga onfuna bulungi yafukamirako n'agamba ayi Katonda wange nkwebaza bw'ogenda mu Makko 14:33 yatwala n'abayigirizwa be n'abagamba mujje tugende
n'atambulako katono n'avunnama kati gwe so twewuunya kati enkola yaffe ku Da'wa TV kubeera nga ffe tujjayo kubanga Allah tugamba nti waqulil haqqu min rabbikum abantu mbabuulira amazima agava ewa Katonda wammwe waman shaa falyu'min ayagala akkirize waman shaa falyakfur agaane teri kaka muntu la ikraha fi din naye yagamba nti omuntu yenna anaagaana yamutegerera zalimina naran inna a'tadna lidh-dhalimina naran abanaagaana okukkiriza bajja kuyingira omuliro nga beesiimidde gubabengeye eyo aya Qur'an so kati aya yaffe Qur'ani sura gye tubadde tugenda nayo tegedde nga tuli ku aya esooka yokka kyebayita tafsiri ndowooza sayidi eyo tutegedde kubanga singa tusomye wano omuwawo ntugamba nti kul huwa Allahu ahadu Katonda ali omu Allah ali omu gwe omukristaayo wali badde ogamba nti nze ebyo kambiveeko by'abasiraamu olaba bali bokka mu studio bagamba nti Katonda waabwe ali omu nika newo tukyaddeyo tukutegeeze nti newankubadde Qur'ani egambye Katonda ali omu naye ne Bayibuli ejokkiriza egamba Katonda ali atya bw'ogoberera obulamu bwa Nabi Isa alayhi salam gwe gw'oyita Yesu Kristo bw'ogoberera obulamu bwa Yesu Kristo Jesus Christ bukusuula mu busiraamu omaliriza osiramusi buli wogamba nti kati kanzire kugoberera Yesu omaliriza osiramusi naye ate buli mukristaayo agamba agoberera Yesu kubanga Christianity kiva mu kigambo Christ anti oli agamba oyinza okugamba nti nze ngoberera Yesu naye Yesu ng'ayogera bwogezi era ne Yesu kyagambye nti abantu bano bansaamu ekitiibwa kyakumimwa naye emitima gyabwe gindi wala mu Matayo 17 line ya 15 line ya 7 ne 8 singa baali bamugoberera bandisoose mufaanana kubanga Yesu yagamba nti mwetika ekikoligo kyange Matayo 11 line ya 29 muyigire ku nze tuyina amakulu oyina kuyigira ku Yesu buli kye yakola kati gwe genda ozimulire Yesu kyovola abantu waliwo omusajja bamuyita Simon Alfred yawandika ekitabo ekiyitibwa My Great Love for Jesus Led Me to Islam omukwano gwange ennyo eri Yesu gwamufuula musiraamu anteeka mu busiraamu bwe yayagala ennyo Yesu yamaliriza asiramuse era ekyo weekiri wano inshallah nja kubeera nga nkiragako abantu babeere nga bakirabako anacho buli mukristaayo ali eyo atulaba bw'oba ogamba nti oyagala Yesu olina kubeera musiraamu Sajja Alfred Simon Seeka gogambye bwe yagenda mu maaso n'okwagala Yesu yafundikira musiraamu yafundikira asiramuse kubanga tutunuulidde Yesu ekigambo ekyo ekiri kungulu kisome My Great Love for Jesus Led Me to Islam kya Simon Alfred Karabalo musajja mu America Allahu Akbar Simon Alfred kitabo kino osolo kinoonya n'okifuna n'okisoma oba osobola tukubira akasimu ne tukulagirira oyinza okukisanga insha Allahu taala yagamba nti okwagala ennyo Yesu kyamufuula musiraamu kyova olaba nti buli lw'oyagala ennyo Yesu omaliriza osiramuse kubanga otunuulira obulamu bwa Yesu nti Yesu yatambulanga atya Yesu yayambalanga atya kuba essaawa zino we twogerera singa Yesu ava mu ggulu n'ajja n'agwa ku nsi bwe buli amulabako agamba iyo n'omusiraamu avaawo alagawa nga bwe tumusuubira okudda tumulindirira ffenna tumulindirira agenda kukomawo naye Yesu yali musajja ayambala ekkanzu musajja alina ekirevu ateekako ekitambaala musajja nga musiraamu nnyo mutayirire era bw'akomawo n'agenda yeesogga ekkanisa n'agiyingira bw'ati bagamba nti ate swaba akimye ekiwano amakulu tebayinza namutegeera ng'akobye oyo muganda waffe Yesu Kristo so kyova olaba nti kati tumaliriza Qur'an aya yaffe sura yaffe esula eno nga aya zerina bismillahirrahmanirrahim yo si aya ku aya ezikola esula eno n'esula eno yakira Makka nga bismillahirrahmanirrahim kyekigambo ekitandika twagamba wano nga tusoma surat al-Fatiha nti buli lwolaba ekigambo bismillahirrahmanirrahim manya byogenda okusoma bivudde waani wa Allah nga bw'onoosanga ebbaluwa ku mulyango ng'eriko headed kuliko chairman LC2 tobuuza nti evaawa kati buli lwosanga bismillahirrahmanirrahim bino biva waani wa Allah so agamba nti qul huwa Allahu ahad ye aya esooka Allahu samad aya yakubiri lam yalid
aya ya kusatu walam yulad kufuwan ahad aya ya kuna zezo aya emmeka ennya nenga aya esooka tugizimbiddeko nnyo okulambulula ekintu kino kubanga yayimiriddeko omusingi abantu bategeere nti katonda ali omu Christianity yonna bw'ena emanya nti katonda ali omu Christianity yonna ebanagamba nti Yesu atuli ku mitima twagala nnyo Yesu katogoberere Yesu mu buwufu bwe bwe bulamu obutaggwaawo era tugenda kubaaniriza mu mizikiti Mashaallah gwe buli lw'onoosalawo okugoberera Yesu olina kudda mu muzikiti kubanga genda okulaba Yesu yatambulanga bw'ati yali akola bw'ati yali akola bw'ati yatoolanga salaamu yakolanga ki Yesu mu bigambo yayogera tayogera ku kigambo ekigamba nti Mukama yeebazibwe Yesu bwe yasanga nga abayigirizwa be nga bagamba nti emirembe gya Katonda gibeere gye muli Yokaana 2:19 Yesu yennyini n'agamba n'abayigirizwa be nti bw'oyingiranga mu nnyumba sookanga okwogera nti emirembe gibeere mu nnyumba muno bw'otuuka ku nnyumba osooka gamba salaamu alaikum wa barakaatu kino kya Luwarabu naye nga eri mu Luganda kitegeeza emirembe gibeere ki bavunula buvunuzi so Allah n'atugamba agamba omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama amugamba nti qul huwa Allahu ahad bagambe nti Katonda ali omu talina amufaanana mu bwennyini bwe newankubadde ebitendo bye newankubadde ebikolwa bye yeemalirira kyova olaba ntubadde tusomesa ku Yesu wano nti si Katonda Yesu yali emmere Katonda talye ekyo kikolwa kya buntu Yesu yeebaka Katonda teyeebaka Yesu yagamba omuntu nti nze siri Katonda Katonda yagamba nti nze ndi Katonda kati obwedda ebitendo bino Katonda agamba nti teryamufaanana mu bwennyini bwe Yesu yakubwanga Katonda takubwa bw'ogenda eri mu Yokaana 18 Yesu baamukuba oluyi ate nno omusajja yakuba Yesu oluyi kyali kisajja kiweereza kyali kikozi kubanga leni yagamba nti Yesu bwe yayogera ebyo omu ku baweereza yali amuyimiridde okumpi n'akuba Yesu oluyi n'amugamba nti oddamu bw'otyo kabona asinga obukulu Yesu n'amugamba kale oba njogedde bubi kinnumiriza ekibi Katonda tosobola muzannyirako bw'otyo kale gwe gende ku kyalo okuba LC2 oluyi olaba LC2 bw'omukuba oluyi bakusibira wala kati olwo Katonda so Katonda talina amufaanana Yesu alina by'atamanyi Yesu alina by'atamanyi ate Katonda mumanyi bw'ogenda eri mu Bakolinso Bayibuli egamba nti Yesu baamubuuza nti olunaku lw'enkomerero Yesu n'agamba nti eby'olunaku lw'enkomerero Katonda yamanyi teri amanyi kabeere bamalayika kabeere nze omwana Yesu amakulu ku lunaku lw'enkomerero ne Yesu agenda kubeera chini ya ulinzi enjawulo nabbi Isa gy'alina nti yali mbaka wa Katonda yali mbalongoofu so Allah kyatugamba nti ebitendo bya Katonda tewali muntu abirina teryamufaanana Katonda yatonda ensi n'eggulu Yesu talina kye yatonda kakabeere kamunyeera talina kye yatonda wabula byonna Yesu bye yakolanga Katonda ye yamukozesanga byali byamagero kyova olaba nti Allah yamwogerako bwe yali ayogera mu surati Maryam yagamba nti agenda kumufuula ayatan linnas kabonero aka Katonda eri abantu bategeere obuyinza bwe ndiye Katonda alina obuyinza omukyala tasoose kubeera na musajja naye azadde omwana obuyinza obwo Katonda bwe yakozesa Maryam n'azaala Isa nga tamaze kulabagana na musajja bw'obuyinza bwe mu Katonda bwe yakozesa Adamu n'abeerawo kubanga naye talina taata talina maama era bwe buyinza bwe mu Katonda bwe yakozesa Hawa n'abeerawo neneewuunya abantu abakristaayo badduka ku Adamu yeyandibadde mutabani wa Katonda asooka oba yandibadde Katonda ate omukulu ne badduka ne bava ne ku Hawa ne bagenda ku ono eyazaalibwa nga talina taata Hawa yava mu musajja talina maama talina taata naye yava mu musajja lubiriizi kati obwo obuyinza Katonda bwe yakozesa so ebyo ebitendo byonna bya Katonda ebyo ebikola byonna bya Katonda so aya ey'okubiri n'agamba Allahu Samad Katonda eyeesigamirwa ebitonde byonna olaba tuli mu pandemic COVID-19 yafuuse COVID-19 naye COVID-19 okufuuka COVID-19 buli omu yenna agamba nti bannange mudde eri Katonda bannange Katonda yeyekka bannange tusabe Katonda bannange tusabe Katonda buli muntu yenna
n'abadde tamanyi nti katonda gyali n'abasamize buli omu agamba nti katonda tutaase. Nalaba minisita Italy wano ng'akaaba amaziga agamba we have tried everything. Okiraba tugezezzaako buli kimu kyonna. Akawuka bwe kati kali microscopic, tebasobola kagirayo mizinga ala, tekisoboka. Tebasobola kagirayo black mamba n'ebikoze bitya. Tulina kudda wa Katonda. Allah kyagamba nti Katonda yeesigamirwa. Olaba n'abakozi b'ebyamagero nabo bennyini baatuuzizza nniya. Bonna baatuuza nniya ne bagamba nti abange wano tetusobolawo. Tweesigamire Katonda yekka. Vidiyo ya Paapa ng'ayogera eri ensi. Paapa yagamba nti bannange musabe Katonda. Tulina kudda eri Katonda. Okiraba. So aya ey'okusatu n'agamba nti lam yalid wa lam yulad. Katonda ayitibwa Katonda. Ayitibwa Katonda. Teyazaala kyekisooka. Nga bannaffe bagamba nti yazaala. Teyazaala. Ekimuyisa Katonda kubanga atonda. Tazaala bitonde. Era singa yali azaala singa kati ayitibwa muzadde. Naye ekimuyisa Katonda kubanga yatonda. N'agamba nti teyazaala era teyazaalibwa. Katonda tasobola kuzaalibwa. Bw'ogamba nti Katonda yazaalibwa era bw'ogamba nti Katonda yazaala, waliwo ensonga lwaki tuzaala. Ensonga esooka lwaki tuzaala kubeera nti omuntu akula n'akaddiwa. Bw'okula otandika kutuma mutabaniiwo n'omugamba Sulaimaani jangu wano genda ku dduuka ondeetere kino, genda okole bwoti. Kati bw'ogamba nti Katonda yazaala kitegeeza nti agenda kukaddiwa atuuka okukola ki nga takyasobola atume nga gwe yazaala oba be yazaala. Kati Katonda teyazaala, ekyo tekigenda mubeerako. So n'amaliza n'agamba atya era teyazaalibwa kubanga buli ekizaalibwa kyakufa. Katonda omulamba ayite mu kkubo erinyoomebwa. Ayite mu kkubo erinyoomebwa gwe wayita. Olaba olwaleero tulina abantu mu nsi bamanyikiddwa babayita ba father. Naye bakiza mu lunyanyime ne bagamba nti father. Nenga kiri father. Ekibayisa ba father abasajja ababeera mu ekereziya kubanga tebazaala. Era n'omala ogamba nti father alina omwana bakusibira wala. Naye olaba okyogera ku kitonde ne kiwulira obusungu. Nti onteeka otya mu by'okuzaala ebyo bya kinyoomoofu binyooma bikyafu. Naye okiteeka ku Katonda nti alina omwana. Singa Katonda yali wa kuzaala yandibadde yeetondayo ekitonde kinne. Yeetondayo ekitonde ekinene nnyo n'akizaalamu omwana. Naye Katonda si wa kuzaala kubanga ye mutonzi, atonda butonzi. So n'omuddira n'ogamba nti mukantu mukyalo ono gwe yayola gwe yatonda ate n'amuzaalamu. So ekyo tekijja. Katonda agamba omuzaalamu bwe bagamba ne Yusufu naye n'amukunkumulamu abaana. Tikatonda ne Yusufu oli yali musanji wa munne. Bw'ogamba nti ebibuuzo bingi nnyo ebirya. Bw'ogamba nti Yesu mwana wa Katonda tuba tukubuuza Katonda ne Mariyamu beeyita batya bazaala Yesu. Waliwo layini eri mu Yokaana. Yesu yabulira ku mbaga ekaana. Bw'amala okubula maama ye n'amunoonya n'amusanga n'amugamba nti mwana wange nze ne kitaawo tubadde tukunoonya. Kati Katonda yavaawo kwalushye najje eri Mariyamu ne banoonya Yesu. So entegeera eyo gye twagala okujja mu ki mu bantu. Vaasi ke nasoma 2:4. Naam. Vaasi egamba nti awo omwana n'akula Yesu n'ayongerwako amagezi. Tokiraba. Katonda n'amwongerangako amagezi. Katonda kati bw'abanga Yesu yali Katonda amagezi bamwongerako mwongere. Katonda omulamba. So ebintu bino Katonda kyava agamba nti teyazaala era teyazaalibwa kubanga buli kyonna ekizaalibwa kyakufa era buli kyonna ekifa kizikirira. Naye Katonda si wakufa n'olwekyo si wakuzikirira. Ensonga lwaki tuzaala ffe abatonde kubanga ogenda kufa emaali yo bagisikire. Era bw'owulira nti bwana gundi afudde nze Bashiri bwenfa bagamba nti abaana bameka nti alina kaki ti mubireete wano tubiteme ti omwana gundi afune kino omwana gundi afune kino omwana gundi afune kino. Kati bw'ogamba nti Katonda yazaala kitegeeza nti bugenda keera ku makyafe
abaana be bakole ki bagabane emmaali ti oli agabana olusozi luli oli agabana ensi ya Egypt oli agabane so ebyo byonna tebijja okubyogera Katonda aya gyensembayo gyemaliza nayo kyava agamba nti walam yakun lahu kufuwan ahad era tayina yenkana naye n'omu Katonda tayina amwenkana ffenna tuli ba wansi ku Katonda kyova olaba nti huwa al-a'la ye wa waggulu ennyo ffenna tuli ba wansi essuula eno erina aya 4 era nga aya ez'ennya tumaze okuzikoonako tusaba Allah abeere nga atufuula abaddu n'abazaana abawuliriza ebigambo bino ne tubeera nga tubitegeera bulungi nnyo so omulimu guno gwa kubeera nti tutegeeza abantu bano eno yenkola yaffe seeka okubeera nti abantu bavaayo seeka obusiraamu buno emyaka egyedde ennyo abantu baali mu nsi nga tekinologi taliiwo olinga okutegeera aya emu amala kutambula lugendo naye kati essaawa zino omuntu ayinza okuba nga ali awo atulaba naye ng'ali South Africa Allahu akbar batulaba omuntu ayinza okuba nga alina waali ng'atulaba naye nga ali mu America ali saidi ki so okubeera nti eddiini eno Allah yatuuka akaseera n'abeera nga eri simple omuntu yenna ng'asobola ogitegeera weeri so ntegeeza abantu abatulaba n'abatuwuliriza tusubscribinge tulikinge era sharinga omusomo guno mpozi n'ekisembayo okubeera nga ntegeeza abatuwuliriza abalungi mwenna n'abatulaba okubeera nga tusupportinga Da'wa TV okusupportinga Da'wa TV kwe kubeera nga tugiteekamu ekiyitibwa ensimbi n'ebintu ebikalu ekiyitibwa ensimbi kyekiriwa ebintu bingi nnyo seeka ebyetaagisibwa mu mulimu guno ekisookera ddala kamera ekutuusaako ebyo byolaba essaawa zino ekyokubiri amataala microphone zino tuzeetaaga oyinza okubeera nga oli South Africa n'ogamba nti nga olina ebintu by'omanyi ebirungi webiri Allahu akbar tusaba Allah akusaasire n'ogamba nti kangende ngule ekintu kino nkitwale ku Da'wa TV kibeere nga kikozesebwa tufune ekifaananyi nga kya mulembe background ebeere nga ya mulembe kati saa zino tulina microphone emu naye ate nga naawe olina okubeera nga olina microphone kituufu nnyo so okubeera nga muganda waffe atulaba osobola okuyamba kyonna kyewali etaaze twetaaga ne studio nga tusobola okukyaza ku bantu abawera ne tubeera nga tusoma abasumba bajje tukubaganye ebirowoozo kino kiri kitya kino kiri kitya kino kiri kitya twetaaga ebintu seeka bingi nnyo twetaaga ebintu ebikalu twetaaga ebintu ebikalu oyinza otugulira kamera oyinza ogamba ntya simu ekwata obulungi ekifaananyi erina kubanga simu kikaaki ntya S9 bagita S9 oba S biki eyo Samsung n'ogamba nti kangule simu eyo egende etuusa abantu ekifaananyi afuniramu wa ayagala ateeke ssente walaba nanti ky'oba olaba nti Allah yagamba nti okusaddaaka okuwaayo eddiini ya Allah okugenda mu maaso kikulu nnyo ky'oba olaba nti aya Allah bwe yalayogera yagamba nti omuntu singa atuuka mu kaseera ng'afa ebigambo byayogera byonna mulimu ekigambo eki agamba nti lawula akhartani ila ajalin karibi singa omwoyo gwange bagukeeresezaamuuko fa aswaddaka nsaddaake fa akum mina swalihin mbeere mubalongoofu takayanira swala kubeera ebeera mpanvu takayanira kusiiba naye akayanira kusaddaaka dakiika budakiika amakulu ne bwayogera bwogezi n'agamba nti ndina essente ku akawunti muzigjeeyo mugende mugule emmotoka enaayamba obusiraamu ekyo kiba kimala naye bamalayika bamuddamu ne bamugamba nti ate wali chansi yonna walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha bamugamba nti tulina kukeeresa mwoyo gwonna singa ajali yaagwe ebeera ekoze eki nemugamba nti ekyo ekigambo okukyogera tubadde tukukookoonyaako otegeere kye wandibadde okola so buli abantu bano bafuna ekifaananyi nga kinyirira daawa neetuuka mu nsi yonna omuntu n'asomesa ekyo naye nga ali mu America akiraba live tulina bannayuganda abali mu America tulina bannayuganda abali e South Africa tulina bannayuganda abali e Dubai
ng'olaba ekifaananyi kino n'otegeera ddala nti mu butuufu ekintu kino saba Allah abeere nga akkiriza. Twetaaga okubeera nga obuyambi bwammwe tukwataganira wamu. Era ennamba muziraba ku sikuriini okwo nga zitambula osibwe kiri seeka. Oyinza okugamba nti nfunyeeyo obuyambi bwe buti kambuteeke ku nnamba eno. Allah ebintu yabigonza. Teweetaaga kulinnya nnyonyi ojja mu Uganda. Teweetaaga kulinnya nnyonyi. Oyinza okuba nga olunaku lwegenda okukoma onoogamba nti kanguleyo kamera egenda okukola omulimu gwa daawa. Abantu buli eyebeera sadakatul jaariya. Buli asoma n'ayiga obeera okoze eki? Obeera okoowodde. Ogenda tuuka mu maaso ga Allah akugambe nti wakoowoola omuntu n'asiramuka.